Abasilamu n'abantu ab'enjawulo bakunganidde maka gye bazaala Imam we Kajjansi Sheikh Hussein Mapesa e Busimbi Nankoma mu Busoga okwetaba ku mikolo egy'okusiima Allah olw'okumusobozesa okukola hijja. Duweno yeetabiddwako bamasheyi bangi nga banyonyodde obukulu bwa hijja. Bwafuna ekirungi alaba nga afuse wa kitalo. Bwakimujjaga nga ahana, Allah wanga nyumu. Ebyo Allah watu wakola kino. Naye olw'embeera eno yonna. Sheikh Mapesa yeebazizza bonna abamuyamba okutuukiriza empagi eno ey'obusiraamu. Era mu bulungi bwalwo nafuna hijja al-akbar. Yesaba Allah akkirize. Sheikh Ndirangwa eno gye yasinzidde n'akubiriza abantu okuyiga okwebazanga Katonda olw'ebyo byaba bawadde awatali kwegeraageranya ku balala. Alhamdulillah. Tekikumala okwebaza Allah Mungu okuwa amaaso abiri wali omwebaziza n'oga nti alhamdulillah Allah nkwebaza olw'ekyengera ky'amaaso bamuzibe baza musanvu. Mbwavudeno yeetabye ku dduwa ya mwanyi n'omugenzi Hajjat Rehema Naiti Kasule Makerere. Eno abantu ab'enjawulo abakunganye abakubiriza okusabiranga bakadde baabwe abagenzi nabo bafune emirembe mu nsi. Bulijjo okusabira abazadde kubanga abazadde gye bali obwetaavu bwabwe kubasabira. Bwe tusabira abazadde tuba tubasasudde akatono ennyo. Bwekityo okubiriza abaana abattu bulijjo basabire abazadde. Bango okusabira omuzadde kitukakatako. Akubiriza n'abasigaddewo okugondera omusikafa Rida Nakalungi Kasula alagiddwa. Gondera zeewo mu linnya lya maama. Bulijjo bw'obanga otuuse mu bizibu oba ebizito wanjaga eri Allah. Ogambe nti ayi Allah onoonye ani mukwano gwa taatawo ani mukwano gwa maama wo. Omugaye nti nga bwe wali mukwano gwa maama nsabire dua edwe yekirizibwa. Iye Dr. Sekasanvu Emmanuel ayogedde ku lw'abaana yeebazizza bonna ababeereddewo mu kujjanjaba omugenzi. Katuma nga yagenda afunye obujjanjabi bwonna nga bwe bwateekwa okubeera. Tulina okukkiriza nti Mungu bw'abasazeewo okujjulula tewali kisoboka kukoleka kukuzza ngulu.